Katonda yatonda omuntu namuwa obwongo nga buno bwe bumusobozesa okulowooza, okwekenneenya, okusalawo, okunnyonnyola, okuzuula, okwawula ate n'ekisinga mu byonna okufumiitiriza ku buli mbeera. Singa abeera nga muntu mukulu asobola okuvuganya era ng'ategeera bulungi. Agambye Katonda yatuwa ekirabo ekyobulamu kyoyinza okunnyonnyola nga ekyokusoomooza. Muntapute nnyangu nga yeekuusa ku byenfuna ensi eno erimu ebintu bitono ddala okusobola okumatiza ebyetaago by'omuntu ebitakoma. Njagala ojjukire nga tolina kw'olina. Ebyensi eno bitwemalizaamu bwereere. Tetugenda kumatira kubanga Mukama yatukola nga tulina kumatira. Njagala ojjukire nga tolina kagaali. Olunaku lwasooka ogula eggaali wawulira ng'ensi eteredde. Era wagiteeka mu nnyumba n'owulira nga maridaadi. Ate wagula nkadde. Bwe wafuna obusobozi okugula empya n'emikono n'oyalika. Bwe wava ku ggaali n'ogamba nti Mukama singa ompa akapiki ne bwe kabeera ka mmeeti. Ng'olaba ab'ammeeti bakuyita kuba supercab oba pasola. Mukama n'akuwa obusobozi n'ogula supercab n'ogamba oh my God. Waliwo akagula supercab n'olaba nga bwera ku lusozi nga waliwo abakuyita kati Mukama mpa ku ssenke n'akuwa ssenke. Yali akakuwa ssenke n'olaba nga ababokisa kiwaji baawula n'olaba nti Mukama mpa kiwaji n'agikuwa. Olwamala okufuna kiwaji n'oga laba enkuba bw'enkuba. Mwali mutambula muli ku Masaka Road enkuba n'ebakuba. Otobye wenna ojejo badde essimu efudde. Oba oli awo okyasobeddwa ogenda okulaba omusajja ng'ayisawo kisitaleti kyakuba omuziki mu nkuba dandala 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 enkuba etonye atambula ali mu kisitaleti kye dandalala dandalala bamidomo midomo babeera bagikuba bamimwa gyabwe bamidomo midomo babeera bagikuba bamimwa gyabwe eyatandikira kukuyayanira akagaali akakadde n'ofuna akapya n'odda ku gundi oli ku kiwagi bokisa n'oga Mukama lwaki tompayo ne bwe kiba ekimotoka kya bukadde nga butaano. Laba omusajja ali mu nkuba etonya naye atambula Mukama n'akuwa kisitaleti. Oba ekimotoka kyonna kiyakuwa ekikaddekadde oba okivuga ogenda okulaba ng'aliwo omwana avuga esingako ennamu. N'ogisaba Mukama n'agikuwa. Oba ogivuga ogenda okulaba nga waliwo aleese ennene nga mulina emuntu singa nfuna four wheel drive. Kiki entegeeza? Buli ky'ofuna kye kikwongera ku kirala. Buli ky'ofuna kye kikwongera ku kirala. Eno live example and true example. Wava wano n'ogenda ebweru ng'ofuna 2,000 n'ogamba nti newe mba nga nfuna 4,000. Mu kaseera na kano okusinziira ku byetaago by'olina gw'omu kubagamba nti sente ze tufuna ntono tezimala nti bakuwa sente mmeka nti 800 tezikyamala. Ne bw'onaafuna akakadde nga bakwongeza zigenda kutuuka ng'ogamba nti tezikyamala y'embeera gye tutambuliramu. Ebintu bye tulina bitono bye tuyayanye bye tulina okugabanako tebiri tumala era tebisobola kutumala. Neda ky'olina okukola ky'ofunye kimatire oyaayanire ekirala ate si mu bubi. Naye ekikutwala ku kirala kwe kumanya bw'okozesa kino ekitono ky'olina. Tonnasobola kuyonja mizigo ebiri nkuzimbira ebbangalo nga mizigo ebiri ekulemye nkuzimbira ebbangalo. Nedda omutwalo gw'olina gwe gugenda okutuusa kakadde. Kkiriza owe value y'omutwalo gw'ofunye. Emitwalo 800 gy'ofuna giwe value gye gigenda okukolera obukadde 5.